Amachia marungi agoru na koro kuna nyonge doga kuagaliza gwe mkwano gwanga achata ambu dina foru na koro alero wakati mkwangiro kubanga tuweke nenye nsunga anga wazifana na ansaba tukirizganyo obudde buno nyongero kubanga luachini mkutambu zako mkutuale kosaidi waliri mundamu kwangiri ya irani eno tuda yuru wachi abasaji jabali mkete likeri la kamanyi kete likeri luka nusika kubanga barumba kwangiri ya Israeli wabula kete lekeriro kukubanga bafuna ACU-35 super flanker kufa muda mugwanga area Russian Federation. Tugambie omusajja wagwanga area Russian Federation agenda kuata ACU-35 eyo ndege karibu bonzito nyo bagenda juwa musajja wagwanga lya Iran. Amawanga manje gali gasa basabadaba sajja abe gwanga lya rasa mpaku S-400 mpaku ndege nkambwe mpayo ichino na yomu ashe chimutwa lirulumu obudde buwerako okwa provinga obuli okusaba ko kati na basajja bakulu naeta go kubanga nkutegeza jibutukide kati amwanga ngageza ko buli omu okongera okubanga yebereramo buli omu ageza ko okwagala okubanga bwatu yegundiza nnyo na wa Iran kimanye mukwano gwange nti tatudde abasajja bakulu tulaba wali munda mugwanga lya Iran abali mukuyoyo tebifo mukwano gwange biri sipensulo bebifo bino ebigenda okubanga lwakiri bibudamizi wamo eno SU-35 super flanker ajibagambye nti yino kutuka mu gwanga lya Iran mu kadde katono nyo walo satellite images ezimazo kubanga ziraga final preparations ku Iranian air base eno nga ye air base egendo kutuka kubanga wetyo tereka SU-35 jite sukoye omusajja mu Iran tugambye abadde yetaga nyo okongera vibe mu air force ye anti uli abadde akyesigamidde ku binyonyi ebyaba medike nkole yedda kakati obudde butuusenga abasajja bakulu bagamba atwetaaga ku ndege ez'omulembe oguliko kakati y'ensonga lwaki omurashi yakkiriza okubanga bwati amuguza SU-35 gye bali mu kuteekerateekera nate wegenda okubanga bwetyo mukwano gwange ewummulirako but defense analysts banonno bagamba the shelters currently under construction may be intended to house Sukhoi SU-35 fighter jets which Iran is set to receive from Russia in the near future. Nti ezo omuirani za agenda okufuna okuva mbasajja abegwanga lya rasa yeddirwa abasajja bakulu gye batuuka okubanga mukwano gwange bakola anti munaatuwayo mmeka omuwendo tebannaba kubanga bagututegeeza naye nga kyonna kikiri kimanye omusajja agenda kubanga bwatyo nazifuna kati jjukira nga tezinnayingirawo musooka ne muzimba nate emizimbo gye mugenda okubanga lwaki nemubukalizaamu munnange ebiteetebwa ebyendege efaananako ng'eyo buli satellite images ezikyasembyeyo zibadde ziraga a significant construction activity at Iran's Hamadani Air Force Base eyo nkambi ya maje ageggwanga mukwano gwange ag'omu bbanga ageggwanga erya Iran watulaba endege zikalibu wezisula abasajja bakulu webazitereereza kale nno mukwano n'ebifaananako ng'ebyo the size of shelter suggests they are intended for larger and more advanced fighter jets bw'otunuulira ebika ebyennyonyi omusajja wa Iran byalina ensangi zino ebimu ekyamazima nga wetwogedde nti bika byadda ate nga bika bya nkola ya Amerika kati banababadde beetaaga okuba nga bafunayo ku kubika eby'omulembe guno oguliko y'ensonga lwaki bakulaga nti emizimbo gino egikolebwa gye gigenda okuwangalirwamu nate endege zino zikaliba abasajja bakulu zibasazeewo okubanga bawa Iran ebeerenga bwetyo mukwano gwange yebereramu kati nawo tukyatuusa olunaku olwaleero alipoota ziraga nti Iran egenda kubanga efuna nate endege zino eza 4.5 generation fighters 4.5 okitegedde tutera okwogera ku bika by'emizinga ebika by'ennyonyi ne tugamba eno ya second generation eyomanya nti nkadde nga bw'olaba nti amawanga ga Africa agasinga obungi tukozesa bya second generation n'abalala bangi bakozesa bya first generation kati waliwo endege ziwa mutuluba erya fourth generation neza fifth generation kati eno si ya 4 ate si ya 5 naye eri wakati egwa mu 4.5 generation fighters kati batugamba kaufube w'okulaba nga lwakiri basajja bakulu
abwe batyonno nga bongera okubanga beegundiza bongera okubanga beekuuma abasalone bagamba ezo nazo twetaaga okubanga tufuna yezu werako kaakati omulasa nakkiriza n'agamba ngenda gibawa okusira ku mawulire okuvaako muwanga g'ensi ez'enjawulo abano bagamba Russia has granted Iran a license to locally assemble Su-35 and Su-30 fighter jets nti oli waddembe kati okuzeekolera tukukkiriza kasita zibanga zikwatagana n'omutindo naffe kwe tuzikolerako abwe kinaabanga kikakasiddwa development eno could significantly enhance Iran's air power nti senga kinaakakata bwe kityo omusajja n'atuuka okubanga azikwata owa Russia endeege n'azisemba omwana ow'eggwanga erya Iran akigenda kubanga kiwa vibe nene nnyo eri bannaffe bano ab'eggwanga erimanyiddwa nga erya Iran kale n'ensonga bwesi bwe ziri wabula ba observers batunuulizi ba nsonga bano nno bagamba nti domestic assembly could allow Iran to build more than 100 Su-35 and Su-30 fighters in the near future nti olw'okuba tubukugambye nti buli omu wali kati alwana kubanga abeera ne waaka abeera ne vibe naona omulasa oyo tumulabidde ng'enteekateeka ze zakubanga akkiriza omusajja owa Iran obino okubanga abyekolera mu nsi ye era bakinaba bwe kityo abba mukakafu nti Su-35 superflanka omugagga ajja kwekolerayo nga 10 ani atoogera ku musajja ow'eggwanga erya Iran kale n'enteekateeka y'enkolagana eno eri presentinga a potential strategic shift in the region opposing a challenge to US aligned countries in the Middle East that have traditionally dominated the air superiority okitegedde nti wano omusajja ow'eggwanga lya Russia agenda kuyamba ku Iran okubanga bwetyo mukwano gwange emenyawo liko lyebaddewo ngagana amawanga agalinaanye omusajja owa Iran yogera ku Baisirayiri basajja ba Saudi baafuna ebyuma by'omumerika ekibatadde ku mutindo ennyo olw'ensonga nti balina ekyuma ekya Air Force ate owa Iran kyabadde tayina kayina owa Iran kwe kudduka emisini n'agamba omulasa nti owaaye abasajja obalengedde nange bimpe omusajja bwatyo n'akkiriza n'amugamba ngenda bikuwa ky'olina okukola kiri ekintu kimu teekateeka kifo we tugenda kubanga tuzikuteekera era kati info zimaze okubanga ziteekeddwateekeddwa tulinda kimu kyokka bino ebiteetebwa bituukadde batugamba Iran eteekateeka okubanga egenda ku assemblinga wakati waana mu 8-7 Su-35 superflanka jets ekyo bakikola in partnership with Russia Su-35 jets zaafuuka available oluvannyuma lwa bannaffe ab'eggwanga erya Misiri okukansulinga ze baali baagadde okulayo nga 24 lwaki baaliko pressure y'omusajja omumerika omanyi amerika naye supplyinga abamisiri ebyokulwanyisa kati misiri yasalawo naye gamba naffe owa Russia tuguzeeyo ezo superflanka lwakiri nga 24 amerika n'egamba misiri bw'okikola n'ozigula tugenda kujjako sente zetukuwa kaakati munnange misiri n'efuna akatengo n'egamba nti kale kati ze baali balina okuwa misiri zeezo omusajja ow'eggwanga erya Russia zaagenda okukwata azisimba abasajja ab'eggwanga erimanyiddwa nga erya Iran naye ng'ogamba otya gwe omulungi akyatambudde ne Couch TV nyongedde okusiima weebale nnyo okutambula ne Couch TV ebbanga lyonna.